Abamu ku bannabyabufuzi n'okusingira ddala ab'oludda oluwabula gavumenti olukulirwa Joel Ssenyonyi bakaawukira omususa nga balumiriza nti engeri ensimbi y'omuwi w'omusolo gy'esasanyizibwa mu Paalamenti kyetaagisa Sipiika Nalongo ANITA Mongo Magogo okuba ku kyatangaaza eggwanga olw'ekifaananyi kya Paalamenti ekitandise okufaafaagana ng'entungo eyiika. Mpandiikidde Sipiika nga musaba ayite commission meeting tutegeere ebitambula. Ensonga zino Sipiika eggulo yaganyozza ogerako bwe yabadde aggula olutuula lwa Paalamenti nga babaka bakanze kutunula kulinda kumbi maaso okuwola ku bava mu biwanga nga n'ababadde babisinyako yategeezezza nga bw'atakolera ku ngambo ez'emikutu emigattabantu. We agreed as this house that we should have evidence-based debates. Wabula kyaddaaki Sipiika atangaazza ku nsonga zino mwategeeza nti yonna eyimwogerwako si bya kumuyigula ttamanga kugenda mu maaso n'okukuuma ekitiibwa kya Paalamenti. The people who are fighting me, the one with tijetengesi, the God I serve will fight back. Maybe I'm a better asset than them. Those who think they are going to continue fighting us will be put to shame. Abadde agenze kwewandiisa mu kitabo kya Eroboko ku ssomero lya Pupong Primary School mu disitulikiti y'e Bukedde. I am very delighted that today I am entering in the book of NRM. Ategeeza nti abamusojja ku luwonzi ku by'okudiibuda ssente za Paalamenti kino beekweka mu kyekweke ng'entabwe eva kuba nti yayise etteeka eriggira obufumbo bw'ekikula ekimu pulezidenti yassaako omukono. When you see what has been in the social media, all that is being done by the homosexuals. And then you say ANITA resign and go where? Akubiriza abantu okugenda okwewandiisa okwewala okulemesebwa okulonda. And all those who have been fighting me, we have known them and we shall deal with them. Nesaba Minisita Robina Nabbanja agenze ku kyalo kinene Kuseero e Kakumiro okukebera erinnya lye ku lukalala asabye abantu okukozesa ennaku ezigaddeyo okulaba nga beewandiisa era ng'asabye abawandiisa okukakasa nti bannakibiina bonna bawandiisibwa mu kitabo n'ajjukiza bannayuganda ebirungi ebiri mu kubeera mu NRM. Mazima mukole nga banyaddiini omukatikisiti bafuna omusaza bwokuba bw'okuba n'olera ekitebe kwenda mulole NRM muli etuyiri abantu bakuzira myaka mugambira abaana abato. Josepha Tumwesigye ssente we NRM Kakumiro era omubaka wa Buganga East South naye akubiriza abantu okwewandiisa. Muzina ndangamuntu zanyu abatiine ndangamuntu hakiri mwine simu n'abataine simu chairman nabona akumanya muhandiikwe mwene atakyowasigara nooha. Saminisa atambudde ebyalo eby'enjawulo okukubiriza abantu okwewandiisa ng'oluvannyuma asisinkanye abakulembeze okuva mu bitundu eby'enjawulo okubadde Bwanswa, Kyabasajja, Kisengwe, Kasambya n'ebirala. Ye Dr. Jesse Muyingo, ssente wa NRM mu ssaza ly'abamunaanika era minisitule y'ebyenjigiriza by'amatendekero aga waggulu alambudde omulimu ogw'okuzza enkala z'abalonzi obujja mu ssaza eryo okumanya bwe gutambula. Mu bitundu okubadde Kyampologoma, Manyua n'abalala abavubuka bakubiriza bannaabwe okugenda okwewandiisa ng'eno y'engeri yokka gye bajja okweta ku luzaako abakulembeze gye bayise basemugayaavu aboogera obwogezi naye nga tebakola. Nakati tebaddanga bwe baatuukirira omubaka taata ne bagamba nze sijasobola kanika bowa tekibula kiri kimu munoonyezeyo oluzi olwangungu lwenjogogola. Omubaka omulamba oyo otya ebitundu mu kkubo ebya bulooka nga tulaka teziyo ku disitulikiti sente bafuna zaaki? Tetwagala mubaka wafe Muyinga akomewa. Omubaka tulidde mwogera ku mubaka. Omubaka sakikoleko tatukoledde kyetwagala. Ono tusaba kwetondera ekyamazima tetulina kye tuyinza kugamba bantu ku nkulaakulana eyaliwo okugikakanya wansi ne tuleeta omuvubuka tatuyambye. Mutusonyiwe ng'abakulembeze nti bingi temutunenyeza nti mutufe ensuke zaazibikira naye tetwalife. Minisita asabye abantu okwesa akadde akasigaddeyo okwewandiisa. Ekisonga nkulu mulina okulowooza nti fena tuli ba NRM tuli ba NRM bw'ono oba nga tuli mu kitabo muno obwa NRM bwo bujja kukoma mu nnyumba yo mu bigambo. Waliwo abavubuka bamutegeezezza nga bwe basazze eddiiro okuva mu NUP nga kitangala bakiremu NRM. Ku ssomero lya Kapalaga Church of Uganda akubiriza abazadde okwewandiisa era n'abanyonnyola obukulu bw'omulimu guno. Mulowooza ebintu biyinza kweyongerako? Tebiyinza kweyongerako. Asuubizza okudduukira essomero lino n'emmere. Omanyi omwana alidde yasoma
omwana alidde yayita ebigezo. Abudu Kalimu Tamalo omukwanaganya emirimu gya ONC mu bendobendo lya Luweero abudde abawandiisa okuwala emivuyo. Mu kuwandiika abantu enkambi tezikola ki? Kukyalo Lukowe nebinikira naye minisita atuuseeyo ate bannakayunga bajjumbidde okebera amanya gaabwe mu kitabo kya Erobuuku n'ababya bangi bewandiisiza. Abakebedde amanya gaabwe kuliko amasulugoloobi minisita omubeezi w'ebyenfuna era omubaka wa Ntenjeru North nga akeberedde Namulanda n'okutereeza ebyetaagisa. Ategeeza nti obujjumbize bw'abantu okwewandiisa kabonero akalaga nti abantu basimaye nalimbyekola. Aba Ntenjeru North bamanyi omulamu omukulu nkulaakulana. Ekyokutala kibaazuula nti enkulaakulana evaawa. Nakyo bakimanyi nti enkulaakulana eva mu NRM. N'ekyokukola nakyo ne bakimanya. Wawe bateeka akaki? Akalulu kaabwe. Atalaze ebyalo okubadde Namagabi, Kasaana n'abalala okulaba engeri abantu gye bawandisibwamu.